mubali nnyo kwagala familia yange, mubali nnyo kwagala abaana bange. Era nga bwe mulaba wano, omulimu gugenda mu maaso, tukukuteka nnabwala, omukulu ono ye mukulu munnange. Ono ye mukulu wansa. Ye mukulu munnange, Paul Mayanja Kiweesi, azaala muwala wange, bwe tukwataganye wamu, tusobole okuddukanya omulimu guno gugwe mangu. Ya mbere kwa mauri leo. Ya utakufa.